abatunga abaliwa abatunga basirikisi Slick Stuart olikumpewo kwata omuzindalo sebo yogere olikumpewo kali lwaki temutubuuliranga tuzzeeyo nesayimo eggulu sebo ffe twagala kulaba bato ffe twagala kulaba Suna Ben Mbaziira Tonny versus Slick Stuart and Roja twagala bato bw'oba okola bato naye era eba nnungi kubanga n'abawagizi abo abatulaba basasula mubawe ekitiibwa abawagizi abo baagala okulaba ebintu nga kale waakiri biriraanaganye ontegedde nti bw'abanga olaba guno mukono nga bwe gwenkana kale era n'oleetayo ne guno nga kale nga tegyenkanye bulungi naye ng'era kale nga giri mu liigi y'emu nga giri mu region y'emu kati kyogezaako tegeeza kanti linda ku kati bali bo baakabiba uptown ekyo ŋŋamba ffe tuli bawansi neffe tuli mu Uganda y'emu kituufu naye bali DJs kati awe tugambira katulabe ani asinga okuwa kabi mu ggwanga nga twalaba bato ya Bebe ne Bobby nga tulinawo n'olusengengo olwawulamu olusengengo olwo lulaba Slick Stuart Roja Mbaziira Tonny baluteeka ku Bobby Wine ne Bebe Cool nti bo olaba bobateeka ku weighing scale olaba nga waakiri minzaani ebeeramu kano naye waliwo okukwata okukola bato nga ka minzaani kagenda kugwirayo n'ebifi by'ennyama kati kumwembyani minzaani ajjinja eddene kati obunene obuditaminingira ku ki anti ogambye minzaani obunene tubuditamininga by numbers anti kitwagala kulaba numbers wali osale before going into that battle mweje muyise it's not even a battle nammwe mutuleke kuki kukinedda aza mawule ngenda gatuusa bato ebeera bato singa kubanga bato ya Bobby Wine ne Bebe Cool twasooka kulaba nga omi bapuulinga numbers crowds nga mubalaba kakati nene bali abaana sebo bapuulinga numbers bakolanga shows ne bali bakola shows ojavuna tuzirabangako kati anso gyefunye nti ebbabe ejjinja eddene liri banne bali Okay. Gwe akatayungako ku bibye telefine ako lunaku lwokunatibula n'ennyamba 10 esinga okuba nga zikwate omwiki ne leero tetukikoze ekyo njagadde okufuna abakulu bano babiri on set ku lunaku olw'omukaaga bonna balina show ngenda kutandika ne kupanda omuntu atulaba yandyagadde kati okumanyako ku nteekateeka ya show